Kitalo nnyo kitalo ddala omuyimbi Master Parrot yatomerwa emmotoka ku Northern Bypass n'afiirawo. Kigambibwa nti omulangira Ssegamwenge yali amulinnye ku mutwe bwe yali yeekatankidde olunaku olulamba. My concern yino era nga nze naamwatulira. Master Parrot right now TV zimukuba, radio zimukuba, esaawa zino kwe kumutunuulira nti yali w'amaanyi. Naye nga Parrot yakuba hits olaba nti yalina bwe yakwata ekibuga n'akwata Uganda nga nnyimbo ziwulira zikuba, oliwo ogenda ozuulira zikuba. Muno mwe muli maama w'abaana ne bw'oluwulira right now bakuba ekikompola muliro zikubibwa kati buli stream media zonna zikubwa. Naye abantu lwaki baagala nnyo omuntu afudde. Naye nga Parrot maama we yavaayo n'aganga mwena mbadde nti Parrot abadde yavaako ali on and off ng'omwenge n'enjaga yafuuka Daily Mail nga yeetaaga kuyamba. Omuntu ayinza okutegeera musician atali mulimi ko mulimi ayinza obutategeera muntu ng'abadde star n'abeera nga yali akubibwa amasimu essimu ye emala olunaku lamba nga teri amukubiddeko obula nga ayinza omukulaga jangu tunuusizeeko wano jangu tusika omuti. Naye maama we yavaayo n'agamba banne omwana wange yeetaaga buyambi munnyambe nga talina na waasula ng'asula wa maama we. Naye the only nga Ed Kenzo president wa UMF mwali mwetaaga okuyamba Parrot before bino tebyandibaddewo. Tetuyinza gamba naye one of the ekireetinza okubeera nga really kuba waliwo Parrot video zafuluma ng'olaba avuddeko ate nga Parrot siika abayimbi kabe example Parrot abayimbi bangi baali bastawe bali emakindi awo bali mu buyaga banywa mwenge banywa buwalaji bwe baliko. This let's hope these people nga beetaaga just to rehabilitate counseling batuuza n'obeera ng'oba counseling n'obakomya kubanga gwe omuyimbi osobola okutegeera egundi femu yajja n'ebatomera bwe batomera ne babeerawo kati yaggwako baggwako naye nga tebakkiriza wabula bali mu bulamu bwa just denial ne bavaako. Weya mubeera nga bine guuma UMF right now you've come. Parrot jamusa agenda zikibwa asigitwa mu kesi ya Bay mere muguze buli kimu everything naye nga she was just yetaga nga Parrot kumubeera kumubudabula na counseling muyamba n'atadda mu mbeera okusinga yamuleetedde okubeera nga izo njo kanga n'oluguli yabadda ngo ekigamenti ya data middle oluguli yadda asala nga ali mu lujja lwa jjajjaawo balwamanywe nga ali nga asala yewuwe mu lujja ku Northern Bypass. Nze ndi namwatulya this is the truth. Muyamba abayimbi abaavaako tekijja kugaseera kubeera nga ate waliwo n'omuyimbi mulala agenda okubeera nga mujja kuwulira nga yafudde naye nga yabadde mu ngeri yenfaaye naye nga bayavaako. Abayimbi bangi we bali emakindi awo nga baali b'amaanyi baavaako naye nga beetaaga to hope. Katojja sanga zino sente zisobola okuba nga zijja. You need to hope them. Kyanaku I feel nti Parrot yakuba ennyimba okuva mu Firebase n'akkirira mu Lion Island ng'ennyimba oziwulira zonna zivuga. Just wuliriza maama w'abaana right now TV zikuba music ne radio single luma nga zimukuba kati naye nga abadde nga tezimukuba nti wali wamuyita nakagig kaakano jangu oyimbe wano nga yali yeetagisa kubeera kumufunira muntu wa mukansolo nga nemumuzza bulungi ne rehabilitate n'abeera mu nnomo we. Let's wake up naddala aba musicians abakulira bateekawo UMF bakuyamba abayimbi muyamba abayimbi nga temunnayamba abayimbi bano balala musooke muyamba abayimbi bano abali obubi. Hope these people abali obubi beetaaga buyambi. Waliwo abakaaba naye waliwo abantu ng'omulaba muyimbi mulungi yayimba ennyimba naye lwaki nawe takyaliko pati naye ng'asobola okudda okusinga okubeera nga bugenda waliwo abantu olaba nga balyoke buli lunaku afuna gigs buli lunaku gigs emu mu 2-3 naye ng'ate waliwo omuyimbi atalina wadde ne gigi munaye edda yayina femu yabatomera nga tebaayina kuwadde obbaga nti tukole kino bwe kiti. How can you help?